Jasinziridde ate bw'atyo oluvannyuma ajja kubanga tweyongerayo okutaanya obuwanguzi olunaku olwaleero. Obuwanguzi wange nsanyusa okulaba. Kale Musumba nange nsanyusa okusanga. Amanya gange bampitanya Pende Gloria. Era nsinzidde Empeerero Entula. Ndamu otwaniririza bannaffe ab'olulimi lwaffe beeyongera okuwuliriza. Okay, Yesu Park Owinjuje Juma Winjo Wansame Nyingani Longo Ninya Pende Gloria Afo Were Nisame Ati Ekomi Mio Rigo Rujuli Sige Matimare Kwa Paranu Wakamo Kwa Nyani Yetundo Same Era Wijuje Koma Batime Inimi Winjo Bendi Labino Were Lakini Nyingi Yesu Kristo. Amina. Oyinza okuba ng'otegeddemu ekya Yesu Kristo naye nga byonna kyekyo nnyeri tuba tuyitawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abannaffe abacakadola tubabuuzaako n'abaki abalala abatugatta olulimi olwo? Oba abaluulu bawuliramu bitono. Abaluulu, abakyoli, abalango bawuliramu okwo butonotono. Tumwebaza Katonda oyo ow'ennimi zonna era ng'ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza naffe tubaaniriza nnyo. Mukyala Anya Pende. Yes, Musumba. Olunaku lw'eggulo twabadde tutambuddeko. Ye Musumba. Obulamu twabuzudde nga bwava wala. Ye Musumba. Naye njagala mu ddakiika 2 ku 3 onzijukize we twabadde tukomye we tujja okutandikiraawo. Kale Musumba. Kyo twakomenkereza nga nyingidde obufumbo okusoma kwakomaawo ku senior 3. Omwami nga ayongezaako abakyala bangi ng'embeera si nnungi ng'atabuse nga kwegamba ssente tata omwenge enjaga kwegamba ng'embeera bwentyo nga bwe tutambuliramu. Ate nga n'ennyumba gye tubeeramu obupangisa landlord atufulumyamu. Naye ng'akola nga ssente toziraba bulabi kyekyabeeranga ngawo. Yakola naye ng'ebyo ebiseera nga naye tebamuwa ebiseera ebimu nga bamunyaga bye yali akolera. Kati wazifuna ate ng'anywa. Kati awo ng'embeera ekoze ekyetabuse kyatukanga ebyokulya nga lutalo. Nga wemba ndidde lunch sapa mba sigenda fumba. N'omwana? N'omwana. Bwe tuba tulidde sapa mba lunch saafumbye. Nga neegalira mu nnyumba na mwana. Mwali ku mizigo? Ate nga landlord abanja nnyo. Kati ekyanzigaliranga mu nnyumba aleme okundaba. Landlord? Kubanga omwami ayinza ogamba nti ngenda kudda nsasule n'agenda ne batamuwa. Kati ye neyeekweka mu kkuba aleme okudda akomewo ekiro kaleme okusanga landlady. Kati landlady ye olundaba muwala wange mutabani yakulekeddeko ate nga nange nasibye enjala. Kati landlady yabeeranga ku mulyango alaba ni afuluma ni ayingira. Mwenna muli munda. Kati owalaba mutabani weppa ng'asitoka mutabani kiki. Kati ova tebamuwadde enkeera abatadda yeekweka. Ate nga landlord ayomba ayagala zize era kyatuuka ekiseera n'abandulako amabaati. Sayidi emu. Omwana yali akyali muto nnyo. Kati bwe yabandula yatereeza sayidi z'omulala. Kati sayidi gye kwali twetusula amabaati natagazaako bulungi enkuba we yatonya nga ssaawa namba n'eggwera ku mwana. Nga simanyi nti watonya. Era teyakoma okwo. Netusigala tubeeramu ne mugamba mwami kino ky'okoze si kirungi nayomba naye saayomba nnyo. Nasireka. Olwaddako era yaddamu n'abandula ogw'okulala. Ate nga tabagamba nti oba like mbawadde ennaku yajabuzi n'agambye nkya nkola kino nakiri. Ne mugamba nedda. Omuntu oba olina omuwa ennaku n'ogamba oba ennyumba zange nkola ki? Njagala munviire. Olwo yali ababanja emyezi ng'emeka? Yali tabanja. Mwezi gumu ogwo gwokka. Basasulanga in advance? Nedda naye ye wabanga twali tusasula 28 naye ye ennaku z'omwezi 2 aba atuuse. Aba abooza. Muwala wange ate nawe osiba enjala osula enjala. Kati okumwewala weekweka n'ofuyisanga mu baketi n'omubaza afulumye
n'ogenda n'obiyiwayo naye ng'omwana aba waali kati nga tuli abubi kati kuolwo era yaddamu n'alubandula kuolwo Musumba natabuka abandula luggi amabaati neiba waffe yali ayagala mukolera repair kati ffe teyatugamba kati omupangisa omulala we yafuluma ye nabaga musoke muddemu eri ennyumba ngende mbako ate twali tuddiringanye najja n'azibandula kati nali ngenze mu bwenyanja bwange ngenze okudda ng'ekintu kyennanga eky'obugagga kali katebe we kati kasingo n'akativi n'obusubwani bwange ng'ettaka jjukira bwe babandula amabaati ettaka liggwa ng'ennyumba tefaananekeka kwolwo natabuka ne ŋŋamba n'omukazi kati omanyidde n'engolokoka ne mubuuza omanja meka wano omwezi gumu sikusasula at least wali ŋŋambye oyagala ennyumba yo nenkola ki ne tuvaamu kino si kirungi naye n'atabuka n'aŋŋamba oyagala osule mu nnyumba yange yabwerere ne mugamba siri muwalawo nange nkimanyi naye wali tugambye ne tukola ki ne tuvaayo tetugaana ayanzira mbubi namugamba kati kuva olwaleero nkwambudde ekitiibwa mbadde nkuwanga maama naye kati nkuggyeko tomusitukiramu namusitukiramu omukono n'ogutandika saagutandika omukono naye namuyombesa nnyo natuka ng'abayingira nga bambuuza era ndeda aliriddawo wawa ne mbagamba I'm not gatekeeper alaba nga mpulira nfa nga njagala musitula ate nga mukazi mukulu yasulangaawo yasulangamu ng'abeeramu alina awaawe nga naffe waffe nawulira busungu nempulira amaanyi nenjagala musitula nempulira nga nfa kati obusungu buli amumbuuza ng'asaaga nembaga temumumbuuza mundeke oli nagenda nagamba naye ono mupangisa kinaga mumuleke yatabuse dda natabukira ddala naye n'afuluma n'avaawo waka pressure nemukuba baali bategeddeko nti oli mwana mucapadola oba baali bamanyi simanyi naye olulimi lwali bawulira nga njogera olulimi lwanjawulo olulimi lwa nnyerinyeri kati awo ne tuvaawo nga tewali kyakola omwami yawo n'afuna omulimu omulala omwami ye tiwamukubako oyo ebintu ebyo byonna ebyo twayekuba lumu twayekuba lumu byonna ebyomu nnyumba ne tuddamu obuto koolwo ki ekyakuviirako mumukwata okumukuba yayogera ne mukazi mulala nga nange wendi namuwa beetu oyo oba akumanyira muteeke ku blacklist ng'ali mu nnyumba nga yali atudde naku kitanda nempulira obusungu nemugaa kati gonjoza ekimala bw'aba akumanyira muteeke ku blacklist ng'agamba owebweru anteeke ku blacklist nemugamba kati gwe kankulage nangamba kati okola ki oyinza kola ki nemugamba esimu njajjasa nanga akwata nalowooza nsaaga nagikuba wansi neyatika ye kennyini aba akyatudde nga mpulira nsobola n'okusitula ennyumba obusungu nemugwa mu bulago netandika omuttuga netutandika okwekuba Musumba netwekuba budde bwa kiro bwali kiro abajja okutaasa bonna baalemererwa bali bakazi babasatu babana ate basobola okutaasa abantu babiri musajja teyakkuba basajja babeera batono naye si bakuba twayekuba ffenna yankuba nga nange mukuba kati landlord yeyajja mangu n'atutaasa olutalo ne lukola ki ne lukomawo ye yafuluma ennyumba bangamba fuluma ogenda ononye wuuswa nembaga siina gye ndaga nja kwebakamu ne banga ajja kuddamu okukuba ne muga nange nina emikono ye yafuluma n'anoonya gy'asula n'adda enkeera nga tokyasalikako musale amanyira tubeera mu kizibu Musumba abasajja bano bwe tubabeeranga mu kizibu esente tewali oli mukazi onzalidde abaana abalungi nga talina sente naye zijje ne tukuba pulaani ne tukola biki naye wamala kufuna sente akuyita bisiraani nga omujja wano adda wali akomawo ekiro ekyo landodo ababanja nga waliwo ennyumba gy'agenda n'atuulamu mbu basaba n'omukyala kati olumu ssaawa nga 4-5 akomawo n'addamu n'addayo omwana ali bubi taleese sente nemanya gy'agenda nemulumbayo
bwe natuukayo ne mbasanga basaba yali mukyala nabbi wa bulimba. Mpozi gwe wali tonnalokoka ate yalokokedde mbannabbi ba bulimba. Kati awo bwe nalumba natuuka nakonkona oluggi omukyala n'afuluma. We yafuluma namusitula kuva wansi paka waggulu. Ositula mukazi? Ne mutunula kuva wansi paka waggulu ne mutunula mirundi ng'esatu n'angamba karibu. Nensirika nga njagala musitula. Okusitula kuno namuzimula. Okuzimula. Namuzimula kuva wansi paka waggulu ne muzimula. Nangamba nkulamusiza karibu. Nentunulira omwami nempulira nga njagala musikayo. Omwana ali bubye waka yesika nga nina neba gwe mulekedde mbw asaba. Buli lunaku. Nafuluma bufulumisa abanyega nenzire waka. Kwayitako dakika nga 10 nadda. Omwami nemugamba kuva olwaleero ku bintu bibiri salawo kimu. Ebifaananyi by'omukyalo ono ng'aleeta mbu oba mikisa biki byonna biri waka bijjudde. Nemugamba kubyokya n'okubizaayo kolako kimu mbikoye. Kolako kimu mbikoye oba obimpenze mbyetwalire. Ebidda kusagala manya. Agamba aleka ebintu byange mbizeeyo. N'abizitola n'abizaayo. Aleeta ebifaananyi bya nabbi. Abitadde mu nnyumba byonna abijjudde. Yes, biri okwo. Bamanyi obbafuula bakatonda. Gwe kennyini nga takyakulaba naye nga nabbi bw'ayogera. Yawo. Yasinga. Olutalo ne lutabuka. We yaluzzaayo omukyala n'asitula buto olutalo yasooka n'akyusa kkubo. Eyo Mukama n'ansaasira n'emugjayo. Kati okuva okwo Musumba. Musajja n'ayingira ekiyitibwa enjaga. Teyamunywa wabula yafuubeta. Yanywa omwenge. Nga wakomawe waka omuwulirira eri n'otegera anywedde akawoowo. Naye omulaba addanga akakoko n'agamba ndi mulwadde ne mugamba waakalwala waakabeera. Lwaki olwala ssaawa zino naye nga ng'omwenge. Musumba omanyi okwebaka wakuwoyedde okoze emirimu watembeziza engoye okoze eki oba weebase ku matumbi ku munaana ku mutwe naye azza balance mu byonna amasuuka buliiri net ojja kwekanga mu mutwe kyokka weewunyako era afuluma takulekera ssente naye olina okufumba omuterekere ki sibe bano abazza balance n'alyoka azza enkoko yataaguze waka talina kyaleka naye bwazza balance nazza enkoko yazza balance Musumba nawulira nga nfa n'esooka n'enguma neŋŋamba kambeere ng'atawuliridde ye kenyinyi najjeyo naye omuntu nga yazza balance osobola kibeera mu nnyumba wawunya n'olyoka osituka mukazi wattu nasituka nenekuŋŋaanya netandika okusimula osimula nnyumba yonna kubanga oba tosimudde tosobola kwebaka n'ebyo ebintu byamu bw'olina ogifulumya ebweru nembifulumya netuyitawo kati olwo nga tuyinayo omusajja wo ng'omwagala ate Musumba naagendawa maze okuzaala omwana kati ekyangumya kyali kimu nti ono muzaddeko ono mwana waali ono muzadde akaana kange weekali tekaafa ate n'ekirala saagala kuzaala baana wano nawali nakyo wakirina ekyo nali nkirina nga nkimanyi si kirungi omusajja omulala tasobola kwagala omwana w'omuntu omulala asobola okwagala akaseera katono naye nga amala n'akola ki n'akuleka kati ate ekirala nagamba nga oli Nazaala yansumbwa neŋŋamba okusanga Nazaala osanga malaalo we nasanga talina Nazaala nja kutuulawo tujja kulwana bulungi ndigamba ebyo byonna ebyabaganda abo biyigira wa anti ezo singero naye sileka si lugero olwo bakazi be baalukireeta buleese bukyayo obwo simanyi kusanga Nazaala osanga amalaalo singa teyakuzaalira musajja oyo gw'olina anti bagamba balugezigezi Musumba wagamba obugula obutatuka wansi obwo obumpi obwo kati oli yantama eyasooka Nazaala eyasooka yakutama ate wano bamulamu bebe bakambuliri awo bo bamulamu be baali bakutamye ndowooza kati oyo ye mulamu kati obwo obulamu ne bubeerawo butyo nga omwami wadda n'asanga inikesi nga waliwo ekibaddewo oba abaana balwanye ng'oyogera n'ogamba naye omwana ono omwami yeyakoze kino ng'agamba gwe nkumanyi gw'okikoze kati kwolwo olunaku we twayomba yagamba gwe oli mukazi bukazi tosobola kunjawukanya n'emikwano gyange
oba n'abantu bange oba tosobola tambula onviire ne mugamba ogambye eki wano mu buli kintu kyonna nga kirabangako mikwano gye gikubeererawo oba mu ddwaliro bwetyo bw'oŋŋambye waliwo omukyala omulala yayomba yali wa tribe yaabwe n'ajja n'amugamba ekyo kintu tosobola agamba mukazi gw'oyinamu omwana ekyo kigambo kibi. Omwami wagwa ku tribe ki? Omwami ye wa tribe ki? Mutooro. Kati oyo omukyala n'agamba ekyo kigambo kibi ne beeri bakitomulangira mu bantu. Abantu baali bangi Musumba. Kati awo oli aduula n'ajja n'agamba gwe mama gundi olulala bamugenda kuyomba osooka nga n'onkubira ssimu nenzija n'embaawo nemubuuza obuyise bivulu nti mala kuŋŋanya abantu ojja obeerewo okole ki osale omusango ng'osanyukira ebya banno ebyononese. Mpozi walinawo aduula ennyo. Nalina aduula. Ab'oku mizigo abo baduula. Musumba omwana wange bamuyita Mukene Nantula. Olw'okuba bye mulya? Nga bye tulya. Nga bagamba ye gwe olina akawero tokosa ddi byenda tuwute. Ate batera okuba ku mizigo abo tebava ku mizigo abo. Ate yali abamu ng'asingo omulala ng'alina omwami we. Otokosa ddi buli kaseera Ntula Mukene n'alyako ddi gunde ebyenda. Abikugamba olaba? Ate akulinda kugamba face ku face. Sintosumagira. Ne mugaba bijja kujja mukama walireeta naye nga wenyingira mu nyumba mpulira obusungu ne nga mukama owulidde bagamba gwe atanakkiriza ne mugamba gwe ansa yange ebibuuzo bingi naye sisobola era nekwolwo olunaku we nayomba ne landlord nadda mu nyumba nenkwata Bible ne nga mukaja ngoyogere nange Bible yaliwo ono gye yagula eri gyasabira nga wenfuna ekizibu Musumba nsoma Bible nentegeera nsoma kuva ku makya we negalira mu nyumba nga nsoma naye vasi we mba nsomye mba nkutte nga ndiwandika ninda omwami okudda nga ntula nga mugansomerawo kale nnyonnyola bye bitegeeza n'abisoma ne mbitegane nga mukama gw'ekyokuddamu obulokole bunyuma obwo oba bunyuma omwami mulokole yalokera bannabbi ba bulimba akenge kaakanywa enjaga n'agifuweeka ne bayibuli yo agisoma kati obwo obulamu tutambulira awo tutyo era nga buli kyonna ekintuukako manyi okulopera mukama naye nga gwendopera mutegeera nti waali namusomako mu mugigi mbitegeera naye nga simanyi kituufu kyeki nga ndi awo oba aganaga kwanakanize gy'oli. Yes. Kati awo obulamu ne butambulira awo we yayeyongera nnyo abakyala awo Musumba we nali olubuto lwa second born n'asitula nga Musumba simanyi oba nkinyonyole ntya ekyasinga okuntabula nnyo we nali olwo olubuto lwoyo second born natambuza engoye paka kuzaala aka business ko kaliko okola ak'emivumba nkeera mu owino n'ensuula olumu nazirikirangayo naye nga sagaatula nga nkimanyi ono mwami byeneetaaga tajja bimpa byonna ekyo wakitegeera kati kubanga newomusaba sente za bino agamba nja zikuwa naye tazikuwa naye ng'anywamu omwenge enjaga toyogera oyogera ngaani ate abaduula akaviri agamba sala enviiri ezo zisale nomugaya zisala mpa sente zinoonye ez'okuzisala oba babiyita bufumbo zinoonye katonda wange tazikuwa ezisala ate agamba zigyeko kati ngaawo nga bamulamu bayagala baba tebazisibye tezinyirira basiba naye nga omubuuza gasiina mukazi biki olwo olugambo naye nga babaamu kati Musumba awo we natuuka okusemberera ogenda okuzaala kati ono mukwano gwange gwe natambulanga naye gwe yamala n'amwagala yasooka n'ambika nkwolwo nalemererwa ogenda nga nkwesina amaanyi ne mbaga mumpitireko eri mundeetere sente zange kati we yatuuka wooli mukyala n'agamba oli ali bubi agenze okuzaala omusaayi gumuyitamu mungi agambye tuwe sente ze mukyala yakaaba ngalooza bituufu kubanga yali akasente nedda yamulimba ndowooza ye yalina mission waawo mikwano gyaffe abalinzi katugendeko mu bulango tutandika butandisi
mukwano gwange gwe yatudde oyinza okwesanga ng'ebibyo tebifaanana nga byono naye ng'ate owulira obadde okooye naye tuula ogenda kulaba omukyalo ono yawangula atya leero we tuli tovaawo tukomawo. ya Pastor Tom Mugerwa buli lwa mukaaga okuva ssaawa emu paka ssaawa 3 ez'okumakya wano wokka ku 98.7. Bannayuganda ebyammwe biteredde nga bbumba mu nkeero nanti essomero Midland Parent Secondary School liisa okubamalirawo ekizibu ky'okubunza abaana amasomero. Midland Parent Secondary School lisangibwa Kalagala Mpigi ku luguudo lw'e Masaka nga ne Kawoto Kajjansi ku luguudo lw'Entebe nawo tulinawo ettabi. Essomero liri ku musingi ogutya Katonda kubanga mu kumutya amagezi mwe gasookera. Amasomo gonna tugasomesa ku mitendera gyonna kubanga minisitule y'ebyenjigiriza layisinsi yagituweesa ebiri olwo tubangula abaana b'eggwanga betusuza n'abava ebweru. Okumanya kuno si kutta kulonda. Omuyizi ow'ekisula asasula emitwalo 54 gyokka olwo ava ebweru n'asasula emitwalo 28 ng'abaagala okwewandiisa emitwalo musasula 5. Omuyizi tumuwonyezza n'okusitunkana ng'obugenyi obuliko embwa kubanga ebitabo, uniform, peni, eddagala ly'amannyo n'eryengatto, sabbuuni ayoza n'anaaba, sanitary pads ku baana ab'obuwala, ekikopo n'essowaani. Essomero ligaba bya bwereere okussaako ebyokwerinda ebikira olwazi lw'ennamuganga. Bw'onookubira abakulu ku nnooti 781 386517 oba nnooti 754 kati we namala okuzaala tuli mu ddwaliro okunyiga tewali alinyiga yagambirawo sijja munyiga. Ani yagamba? Sister wa mwami. Abasajja banyiga okunyiga ku bakazi baabwe. Yaganirawo mu ddwaliro ate abantu baali bangi. N'agaana ate kwolwo obwavu bwali bungi nnyo omusomo. Obwavu. N'amazzi nga nina okutambula kuva mu Mulago okudda Kamwokya kunaaba. Kaswiti. Ate ndi nakawere kubanga omwana yali mulwadde ng'ali mu ddwaliro. Nina okutambula kudda eri kunaaba kunyiga male nkole ki nzire. Kati ne wabaawo omukyala yangulira amazzi mu ddwaliro. N'agamba bakunyige toddayo. Yangulira kalita 3. Kati oli we yajja ne muga tugenda onyige n'agaŋŋaanyi. N'agaana. Kati we twadde ewaka n'agamba omwami nkubuulire twali babiri oli teyaliwo yitawo onyige. Atolooza kitwala ki? N'agamba oli wali ne mugamba teyaliyo twali babiri. Nga tufuna omwana ono. Taako. Kalubye. Oli yagala kaluba nonseza. N'omugamba mpitaako. N'omugamba mpitaako. N'anyiga. N'agamba lwaki naye nze nali soogera. Sikunyonnyola. Kati nkunyonnyola eki. Oli asigala sister wo tojja bitegeera. Ojja kuŋŋamba simwagala. Kugamba yitawo n'anyiga. Olunaku lwe lwatuuka nga ssente ziganye namugamba sooka ofuneko gy'ogenda. Sikyasobola okubeezawo famire ffenna. Ndowooza sito oba yawulira bubi naye yatambula n'akola ki? N'agenda. Kati awo Musumba nga sisobola kuddamu kkiriza kuzaalira mu kibuga. Nga mama n'aŋŋamba toddamu. Namunyonnyola mami n'aŋŋamba toddamu kuzaalira weesiri. Ojja n'ozaalira eno ate eno embeera gye twayitamu nga sibagamba maama. Nga nsireka naye kyatuuka ekiseera we kyayitirira nnyo ne mbakubira. Ne mbagamba nga tewali kyakulya kati maama ne batwalanga mwogo ne babukaza ne bakuba obuwunga ne bateekako omuceere greens biki byonna lumonde ne babipaakinga ne babisindika ne tubijja mu paaka nga tubinona kati ng'ebyo bye tulya we biggwawo nga we batyo kati olumu era bali bakabireeta obuwunga biki bananga amazzi enkuba n'etonnya Musumba neyingira amazzi gayingira nga toyinawo n'ebitanda byonna twabisanga waggulu. Mweyo ennyumba gye batuvumira omwo twasanga buli kimu nga kiri waggulu w'ekitenga kitengejja buli kimu n'obuwunga obwadde butuyimiriza ng'ovudde mu kuzaala ovuddeyo eri mbwa Nakawere okomyewo nga bonna buli mu mazzi. Kati awo ne tuvaayo eyo omwami ne mugamba tutandike edduuka naye eyo process zonna nga omwami yangamba tudde mu kyalo. Mugamba sidda mu kyalo. Yangamba tudde mu kyalo tudde 40 ne mugamba sidda 40. Kati ng'ekyaŋŋaana kudda 40 n'agendayo okwo nga ndi lubuto.
nga lukyali luto myezi ng'esatu n'embeerayo myezi 2 kati waliwo senga we nanga mukagundi jangu neŋŋamba kangende kati we nagendayo namala wiiki emu ne lukya ku makya n'aŋŋamba muka Robert situka kwata ebibyo ogende wabbaawo wanaakujanjabira musumba nakaba kiro kyonna ng'ekibuuzo neebuuza nze nali nsinga okulya mmere kumalawo nze nkoze kimukoze eki nga nze njagala nnyo reason oba nkoze ekitegeeza abaami kino kyakuyiga nnyo abakyala abali eyo ntera okyogerako mu bapya eyo nti omukazi bw'otaagolokoke kusaba ne weesabira gye wava gye bajja okuzza sajja azuuka omulundi ogwo naga tusitule obuntu bwaffe tuddeyo ekyamuyimbwa so akaseera ako abakyala naawe okyogedde kati oli wakusatu kuba Novemba nze nali nange bakiŋŋambako naye bakugambye bakuzze footi yaŋŋamba tudde mu kyalo ne mugamba siddayo kati ŋŋana kyawayo paka nakati sigendangayo myaka kati 6 nze nali we mba nkyayo ekintu mba nkoze eki waliwo kikyawo mba nkikya ne muga sidda mu kyalo oba oli wakudda kwata ebyo ebikufaanana wansanga mu kibuga ojja kunsaana abakyala lwaki temugonda ne mugenda n'abaami gye babeera babagambye okgenda nagaana olaba obulamu bonna nga bugenda okuggwawo nagaana namugamba luliba lumu nze Katonda ajja kunyamba nga bwe nti bwemugamba kati awo ne ŋŋamba naye ono omwami ye mwenzi yo mwavu talina kyavako naye nasigala nga mugalikira okunywa omwenge ojja kunvumaganya famire eyo bagambe nti yasanga omwana waffe tanywa mwenge mbutufu wali tonywa kutuuka ku kino naye kati ojja kunvumaganya famire biveeko omwana waffe mpulira nkooyo omwenge naŋŋamba tobiŋŋamba naŋŋamba omwenge mulungi kati awo netula ne mugamba manyi tutekeko edduuka netuvaayo eri mu mazzi netupangisa ennyumba wali edduuka netutandika netuteekako plywood plywood yakola kisenge eno dio ne wabaawo ki edduuka netutandika kimu ku kimu kuteekako naye ng'omwenge n'abakazi tabakoze eki tabavuddeeko tabaleese nga n'oli mukwano gwange wembisanga musumba namukyawa naye mukyawa bubi lumu namuyita ne mugajangu nali musse kuba nayagala musala akambi namuyita bulungi omuwala ne mugajangu ate omwami yali alowooza sibimanyi ate nasigala nnomo sakibalaga nga njagala kufuna details zonna nensirika ne basigala bakola aja mamashina story ekibiki nensirika ne mbatunulira bwenti naye nga mbimanyi kati olumu omwami antabukira kati we nabisanga ne neerookinga ebintu nembigala nga bya lutalo ne mugaa kati gwe tokyali mwami wange nedda amaduuka ogagadde ag'ekiro ge basuubulamu lockdown ogireese nenjiteekako ne mugaa kati gwe nkwenyinyala oba tewasobola okwenyinyala oyinza nkwenyinyala awo ne wava olutalo anti wogaana ng'akukuba naye natulangawo nti ne mugaa kuba kuluno saamulwanyisa namugamba kuba yongera kati nga yankuba oba nakawere obuvuddemu ndowooza myezi nga 6 oba obuvuddemu asindika obusindisi naye awo nga nkuba lowooza sibimanyi naye lwakyalumu namutabukira kati awo ng'oluyine n'oli omukulu aba alaba omwana aba alaba olumu yalaba ku makya nga nkuba ne mugaa yongera ne luno tama lulala lukube ne mukyusiza endala nalwo lukube kubira ddala ezo empika teziva ku lokodawuni y'ekiro nga nze ŋŋanye tondeetera bulwadde kubanga oli naye mmanyi entambula ze byonna nga ebimu mbimanyi kati nga mpulira sajja mukooye ngumye bingi kati nkooye awo empi ne zivuga omwana n'alaba enkera naga ddadi gwe nakulabye yagenzera ku ssomero n'adda namugaa toli kushamusana ddadi gwe nakulabye walabye eki ng'okuba mami namugamba sirika lya mmere naye ng'omwana aba akoze eki alabye kati kwolwo we nanyiga enyo nangamba kangende mpawaabire yakubanga n'omugaa nkyusa nedda kwolwo namukyusiza endala ne ngamba kuba oba okooyo ŋŋambi oli mu bufumbo mikwano gyange nantuga nga kuba oba okooyo ŋŋambi kwolwo nga tebikuluma nga binuma naye mpulira nkwenga n'ekyayi mbambe ate nga kyankubira kituufu ate yitamanyi nti mbimanyi ebiki bituufu kati nenyambuka nenoonya aba bayita bana abakyala n'abakyala b'okukyalo ne
nenyambuka nentwala omusango. Kati we nali nvayo nensanga omukyala eyatuwerekerako ewaffe we twagendayo okulaba abazadde. Nambuza naye mama gundi obadde ki ne muyitira munanga akanzije. Ensonga ffe basooka okubuuzibwako kubanga ffe atwali eri ewammwe. Mukyala najja ewaka n'atubuuza kati kwolwo yati ogenda okola kubanga nkubye nenkaaba kimanyi wagenda kukola agenda kufuna obuzibu oba agenda kufuna accident oba agenda kulwala oba kiki naati ogenda ngali waka olwaza engulu wamalako nkubadde engulu. Mukyala najja nenyinyonyola namugamba naye gwe lwaki okoze kino nembyogera byonna ngalowooza sibimanyi yatya n'afukamira neyenenya mu maaso g'omukyala oyo naye nga musumba nvumibwa. Natula naye kolo satula mutima natula mubiri kulw'abaana kubanga akaana kali kato newe ntunulira omusajja nengamba kati newe mulekera omwana tasobola mukuza java tewaye agenda sobola okulabira musumba nalowooza bingi ate akaana kaana kato nawe natowulirangako njiri Yesu atikkula emigugu nga saagala abalokole bantama kuva wali we yagenda eri ebifaananyi nabbi. Kati nga buli lunaku asonda sente ateeke mu bbaasi agende bamusabire simanyi 2,000 ne mugamba tuli mu bupangisi osonde 2,000 ziweredde. Kati nze nagaana wateekamu nga nze nkajjamu nga saagala ziwere kuba naye sibagala nga nkimanyi wateekamu ne ziwera balina ebirala bye bakuwa ne bikufuukira ekyambika nali nkimanyi kyekyaŋŋaana kati nga wateekamu nga nze nkajjamu wateekamu kimu kya 10 naye assaamu nsigo ya nnabbi n'ekimu kya 10 azisonda byonna ng'abitwalayo. Kati kwolwo nenkola ki nenvaayo eyo. Kati we yali agenzeyo ati mu kyalo okuziika jjajja yali afa n'aleekayo omwana wange oyo omukulu yagenda n'omukulu nensigaza kana akato. Kati laba yakadda wakana yavaayo buvita bagambye envaayo anywedde omwenge gwe n'avaayo ate ng'eri mu kyalo bagamba nze ndya ssente ze nze mwonoona simanyi namuloga lwaki takyabitegeera nensirika naye bo tebamanyi kikyenkola kiwulitamu. Kati nensirika we yaleeka omwana musumba bakuba essimu be yaleekeranga omwana bamukubira bulungi ne bagamba alo Robert omwana wawe nonagira n'omwana waawe nabwo kutoka kugambire n'ogala mu Kampala noleka omwana wawe nomunagira musumba namugamba omwana wange lwaki wamulese nga babuuza omwana wa musuuliddaani kyokka mulese mu famire wamusuuliddaani awo omukazi ogologoka obwongo namubuuza omwana wange wamulese waki kati mbu alekedde sisita we akomewo nabo kubanga bo bali basigaddeyo namugamba omwana wange mwagala towandimulese nze nali mukujukuju nenkubira mukwano gwange nemugamba omanyi oyo omwana tebamusuula nze nnyina yamuzaala nkyali mulamu nyamba ofune motoka omuteekemu ansanga eno kati ndowooza ne baddamu ne beekubamu mu mutima ne bajja n'omwana we yatuuka mu paaka n'agenda n'apiikinga omwana n'ajja naye ne mugamba kuva olwaleero omwana wange tuddamu mutwalayo mundekere yanuma nze mmanyi naye ng'akaana kange ako n'ekaana ak'okubiri nasigaza kana akato naye ng'abaana tobankwatira awo ne tutambula awo obwana bwomanyi gye buvudde nze mmanyi gye buvudde amaziga ge wakaaba genakaaba bo tebagamanyi n'ebivumo kati awo sisita nga naye ajja kati we watandika okujja musumba watuuka ewaka babeera beekubira simu oba jangu mba simanya naye omanyi okutuuka ne bambala ne bagenda out ne sisita n'abaana ba sisita gwe n'osigala ewaka anti olina okufumba emmere nga bakomyewo balye oba Christmas oba Easter tolina kwogerako ne omugambako omwami nti oba kino nange mumpeeyo sente atulise zibatwala out muyingirira meka nti mutwalo timumpeeyo nsindikire bamaama ebyo tonyumya mbusimanyi Christmas basindikira abazadde mu kyalo ebyo omukazi nze neeyiiya obugoye bwo bwotunda nembukuŋŋaanya nembusindika naye nga out abayimbi gye babeera zibiki ezo gye zibeera zi swimming pool biki ebyo nga sister agenda nani ne brother ate nga wamala okutuuka ewaka brother taddamu kwogera ekirala musumba wama nenneetamwa nenneetamwa musumba naneetamwa lumu neŋŋamba onanjoza ekimalo no sister kamuutule
kirabuka tategeera kamuwutule buno bufumbo bwange mulamu omujagala ngankwe no nga njagala muwutula 2019 gwali mwezi gwakuna Easter era bajja nga bagamba tugenda nembuuza we yatuuka ne beefulawo ne boogera ngenda kulaba n'abambala bakola kibagenda kati by then kyatuuka Musumba n'omwana ne beeri balwadde omwami aba takyafaayo kubanga lumu omwana yalwala kiro za ssaawa 5 zigenda mukaga ne mugamperekera mu ddwaliro n'angamba sina gye ndaga nengeza out zijja ne muganyamba obudde bugenze n'angamba sina gye ndaga ne mugamba kati nze ne namwandu sina njawulo oli amanye ennaku ye tewali muntu naye gwe wooli ninga talina muntu Musumba nali njogera bubi bwentu bwe namugamba n'angamba oba ogenda mutwala mu ddwaliro mutwale oba tomutwale yitawo twebake naye ng'omwana asesema yeesika amaze okunywa atudde ku ntebe bw'ati azimbye nensirika n'akwata emitwalo 2 n'angamba jiijo genda mu ddwaliro linnya wali booda nemugamba emitwalo 2 simanyi olwono ngenda mu kiriniki Musumba n'akwata omwana nemuweeka n'akabira mu kkubo ng'enkuba n'angamba te kuva olwaleero ebyo byadda ne bwe luba tugenda 40 olinya taxi eyo oba bbaasi eyo nange ninye yange mwewe mufa nga ffe tuwona ne mugamba ni agambye abamu bagenda kufa yali omwami ng'ayogera bubi aliyo abasajja aboogera ng'ayogera bubi ng'avuma we nadda nasanga yali alina olugoye naye Musumba olaba nze nayambala engoye za kasasiro paka olwaleero amanyi engoye za kasasiro gy'emirimu gy'akolera kati balonda engoye bwe babakola waliwo engoye abagaga gye basuula kati ng'azalonda n'akola ki n'azireeta ewaka ng'azewo enkola ki zenyambala naye tasobola kugulira n'engatto zaamu nga bwenti bwenkola ki ate ogenda ganirawa tolina z'ogenda okukyusa kati kwolwo nasanga engoye n'angamba oyambalamu kali ka jump shoot we nakambala n'angamba gwatalina akabina gwalina akabaawo gw'omubi Musumba nayomba namugamba ebbanga lyonna lyonna wakalaba leero nti nina akabaawo ebbanga lyonna olw'okuba wafuna gundi ayina gundi bweti nayomba Musumba nawuliranga omusajja agambye yambalamu atandisikiddewo watalina kabina olina kabaawo oli awo engoye zonna tekunywa olinga gwe basonse Musumba nayomba naye ngero olina kabaawo ebiseera ebyo kabaawo ne bwekuba kabaawo nali ninamuko ne bweriba nali nakoga naye nga zisobola kugwamu nzenna ekitegeeza setaani addira n'ajjamu ebigambo ebyandibadde ebyokuwaana n'akuteekamu ebigambo ebyo ate mbwe basajja baawe yayogedde ekigambo kiyinza n'okujja katebe n'otuula wansi nakaaba we nava kaaba we lwatuka Easter we bagenda bombi nensigala ewaka nasaba omutwalo gumujja sinsindikire mama ne bagaana ne bagenda out laba we batuuka eri out weziwera 12 omwami yankubira mbooza abo batuuseeyo namugamba ogambye eki abo bakomyo ne mugamba ye kitegeeza kati yagenda ne yeefulanga ayina abaana gw'okola ebibyo akupangira ne mugala togeza n'olinya wano nga tolina mwana wange oba taliiwo todda njagala mwana wange tubadde wali ng'osazeewo okuwuttula mulamu anti kati awo ku Easter awo we bamala kuva eri okudda n'empulira obusungu eno jump shoot yagikwambaza mu Easter mu kaseera ako naawe esembedde Easter esembedde olwakugulidde olugoye lwa yaguze yalonda n'aleeta kati we nakyeyambula sakiddira nakigaba ekyo kiyakuvumiramu yanvumiramu we nakyeyambula sakiddira nakigaba enviiri yakugamba todisala ki zisale nomugamba sente zisala zinoonye kati nga nviiri ndi awo neyiya nensiba oba nteekamu ebituutu ate naye wadde akugirega naye tofaanana bakazi banno wange ng'otaddemu ebituutu n'omugaa lwaki tompa ssente gwe tozikola zikole zinoonye nemugaa oko nga byenja zinoonya kwegamba ng'ebintu biri awe akatogo ng'oli tabiteegera kati kwolwo we badda namutuuza we yamala okuŋŋamba obusungu bungi nabuzza ku mmere bwe nali nfumbi ne mbutulira akalo kange nenkalya nenkaleka mu katono
badda banoonya mmere ne mbatunulira ne mbavira ne mu nnyumba kubanga obusungu nali mpulira njagala bakuba ate okumanya bammanyira bwe bammala okudda emmere gy'ofumba oba olina obapaakingira ne bagenda naye nga munda nali ebweru nga ndi kirala naye nga munda ndi mufu omutima muvundu nenkubira maama naye nga maama omanyi nkooye nkooyo nanjoza ekimala kwolwo n'agamba maama obuliri bwange nze sibalibwako magende mugandeka mukube maami yangamba omanyi mwanange abaana abalumafu abakyala basenga balina olulimi olubi ogendamu kubajja kulimira abaana bo oyagala ozaale ebikwengekwenge biri awo batambule n'ensi naga nedda tokikola nensireka era saakikola neninda omwami nemubooza njagala ombulire ku bintu ebitaano bulira wawengwa ndi house girl ndi kasasiro ndi mukazi wa waka ndi maama w'abaana ndi ki ku byonna tobimbuuza gw'omanyi kyoli gwe weebale woogwa gy'oba oteweeteeka naye nga gwe biseera ebyo bye wali weeraba wali ogwawa musumba nali simanyi gyengwa era nga nange njagala mbuulire wawengwa kubanga mu byonna tobaliwako magezi toweewa kitiibwa onyomebwa kwegamba nga buli kimu gw'oli awo maama amala kunywa musumba nadda ebiseseno gwe weekanga mu mutwe n'obuliri n'abaana oddamu obuto n'obajjawo n'oteeka wansi n'oddamu n'obijjawo byasesemye n'oddamu n'ayala obuliri naye ngaali wali wansi amaze obakoleko byonna amala kunywa naye nga sente tozikola ki toziraba naye ng'eri famire waka tebamanyi kyenkola ki kyempitamu ate era sisobola bagamba kubanga nakyeteekamu nze nava ku ssomero kati ate mbagambe ki ng'owava ku ssomero abaana abasoma kaakano amuwanguzi bawulira ebigambo bino alaba booyi era ye alowooza nti banenze bwenna agenda n'enfumba buli kintu kigenda kubeera on silver plate ebisuubizo byonna byeyakusuubiza nga akujja mu ssomero nga tebikyaliwo musumba neneetamwa nempulira nga nkooyo obufumbo kati smartphone wakoma gikwatako nga tonnaba kuva eri gye yakugulira gye nakoma era esimu awo waddako nga nze neegulira esimu era weeyononeka nze neegulira neneetamwa neŋŋamba kati yono ninakola option B nina okufuluma muviire ngende nkolera abaana bange nga mpulira nkweyo musumba nga zisobola kyebeera nga bintamye ate n'oli omuwala naye ali kumpi ansindikira abantu naneekyawa lumu nenoonya abantu nanoonya abaye neŋŋamba mumanyi njagala ono omuwala bamunkolere musumba nayina omutima nembanoonya ne baŋŋamba gye bali abayaayi nembuuza sente meka ne baŋŋamba sente ntono nnyo naye omukyala yandaba nga ndi sirias nga ngenda kikola yadduka teyadda kati we yadduka teyadda oyo omuwala nemugamba nansindikira abantu nebeeri baddi omwami wajja kola kyajja kubeera naye nemugamba pozi sinze pozi nga nfudde nga siri mu nsi nemugaa kati kuva olwaleero wonansangira we tunansanga mu korido asinga yayitawo yatandikanga okuntya kale omwami wo omwagala mu mutima aweeva maki ki ekigenda mu maaso mikwano gyaffe tugenda kuba nga tukoma mu ddakiika zaffe ezijja omukyalo ono bwe yeetamwa awe tubadde tuuse ku poyinti eyo kiki eyasalawo ebintu naawe obiraba bw'oba tolina katonda ogamba ekimala kikola kitya ekimala kimala naye omuwanguzi waffe ajja kuba nga atubuulira ekiddako tovaawo tukomawo abazadde n'abalabiri obudde bw'omwami naye yasibirako eyo mawanga wamuwulira ku muwanguzi tawanika wamuwuliranga naye yakabira obudde omuntu newumusaba obudde musumba obudde kintu kikulu obudde nebeeri batalina kyagenda okuba naye nakuwa obudde nawuliriza kiki nemwogeramuko nasaba nga obudde nga ngamba kati tolaba abaana gye bali abaana bakuze ebyo tebikyali abaana kati be baliwo ate ng'embeera nga waliwo natuka ne mugamba naye gwe sikyasobola kugumiikiriza bino byokola nangamba walwawo singa wasiiba nadda
nawe tambulira oba tosobola okwegumiikiriza olowooza nebona waliwo abasobola bigumiikiriza awo nengula amatu neŋŋamba kitegeza wano sikyalinawo ki yagamba walwawo dda yangamba walwawo naye ng'odibidde ku myaka emeka egyo 20 mekaye kanda 29 kakyala akalungi bwe kati bannange bw'okalabako you can't imagine ali so beautiful mukyala Gloria omulungi wo nga talina kyalabako nga ndi mubi ng'avuma musumba musajja avuma pasato mbyayoga nali sibimanyi sobola okugamba ogugambo ogusuulamu n'ogusiibamu n'okirowooza emisana n'okirowooza nagaa naye kati nze weyamvumanga nga mugakale nzizaawo nga wansanga nkuviire akuzzeewo nzizaawo nga wansanga nkuviire olwo nga kyotegeeza wali yakusanga atya yansanga nga ndi ku ssomero kati angamba sina akabina azizeewo azzeewo akabinako wagamba ebigere birya twabizeewo nga tebikyalya muviire ebbeera alizeewo liyimirire abizeewo kati awo nga neŋŋamba okunyooma kungi ewaka obudde sibulina ate nga saagala genda mu basajja abalala nga saagala neŋŋamba kati kangende nkolera abaana bange njoyo otakudamya abasajja bonna kati nze nali nga siri muntu w'abasajja ennyo wemba n'omu oyo omu kuba maama yatukuza natugamba kwoyendera mu bufumbo ono omusajja gwoyenzeko ebwera asobola okutonowa mu nju kati ate wamala omuta gwe n'osigala na mwandu ate n'oli aba tagenda kuyamba yatugambanga okwenda si kirungi kubeera n'abasajja bangi kapanadako kewafunayo ng'otambuza engoye wakaleka mangu oyo kapanado kwololwokalwoka saddamu oli bwe nagendayo era saddamu we nalekanga basiste waka nga nkwoye nga noonya budde nga siina budde siina kwogera ate ono wakatamala okutuuka omwami taddamu okwogera ne beeriba ki kye mubadde muteesezaako nga bikomaawo ate wooyogerako bamulamu tubatumireko ndowooza tutumiddeko bamulamu oba abamu babikola nga tebannafumbirwa nabo omuntu ng'ozadde boyina oba bakyali bato balwakuba nabo babeera balemereddwa osanga kubanga bw'obanga kyokola munno gwe toyagala bakikole bayibuli si bwegamba nti kyokola banno naawe bagenda kikola bw'ogendewo n'omanya nti naawe ndigenda mu maka ndowooza ekyo kiyitaga common sense maybe bamulamu wamma mbatumidde mumanye boundaries we mukola mutya nange mbatumidde abatali babo nno batumida bonna mbagala mu Yesu tubasonyiwa mwanange katudduke tugende ku changing story okooye awo nenkoowa nga newe tutula ku meeza oba toyagala abantu bange vaawo neŋŋamba kati option B neŋŋamba naye wenva wano naye ekyo nasooka kwogera bwogezi before nga nagenda bugenzi ewaka kuza neŋŋamba muze naye luliba lumu nze njagendako ebweru nga simanyi nti ndigenda nayogera bwogezi muzeeyi naŋŋamba ogenda ebweru kola ki nemugamba kola naŋŋamba te omwami nemugamba ebyo biveeko nze saazaalibwa naye nazaalibwa nzekka wane waka wandabako naye nali bwomu nenzirayo nno kumbe ekyo kyennyini kye nayogera kyamala ekiseera nekikola ki nekituuka ate nali ntyayo nga ndaba batta abaana bafa babayiira ebyokya nga ntula ne ku TV nenvumirira ekibatwala mu biyumba ekibatwala kyeki olaba bano omuna afudde yamba kanfiira obwavu bwange olwonjogera ndi lubuto ntembeya engoye sisobola gendayo naye wekyatuuka nga simanyi tekikusindikayo oba olina kyodduka eno emabega odduka olubabu lw'omusajja neŋŋamba kati kangende nkola emyaka 2 mba nsobola okufuna sente zange nengula ettaka nenzimbira abaana bange nfiire ono omusajja nembitandikako nenkubira mukwano gwange kyemanyi naye okwali awuliriza oba nemugamba omanyi nkwoye ABCD kubanga ye yambeererawo nnyo ate n'omuvubuka mulenzi nga tawasangako naye akuwa advice okusinga n'omuntu eyali omufumbo kuba nali saagala nnyo abakazi kati we namukubira nampa details nampa omuntu nembitandika kati we nadde waka nennyonnyola omwami nemugamba omanyi obwavu bungi
kangende nkole sente nja kudda naye nga nali mudduka tategedde naye sobola mugamba mazima commission tiyakategeera nti ngenda kola nkomewo tukyuse obulamu ne inside me nali mukoye nali mukoye nesobola mugamba mazima tekankuviire kati nenkola that option kubanga naye siina sente zigenda okola ki okuneeteekamu nganzi tuzikwataganye bameka babiri naye kati awo nemugamba nakikiriza ye yes man tagaana ne tubitandikako nentandika obigoba musumba nanonyanga sente nga naye wanoonya ngeno wentembeya apo ku street manyi bano abaana abatembeya apo ku bitaala era mba mbitegeera kiki kye bayitamu olina ogobako motoka weekuleeka n'ogoba n'ogitukako jamuweta aba balina okusimbula n'obagobako eri ku Kira Road byonna nabikola nze sirina mirimu gye sinaakola nenoonya sente ebiseera nebituuka nenkola ki onoonya zigenda bweru otandisa nakutembeya apo onoonya zigenda Saudi nga nze noonya nga naye omwami wanoonya nga wetwongerezaako wafunako ne tuziteekako olonnekazi ezaali zikutwala zitwala no nyingiko ndowooza ziyinza okubeera nga kakadde kamu naye obeera ozinoonya mpolampola osasulako kimu ku kimu oba tosasula lumu akakadde ka sente kabatwalira okukola emirimu egyo gyonna anti oba osooka ne passport nomanya ekyo nkimaze noddamu oba medical nomanya ekyo nkimaze webityo paka webikola ki webigwayo kati awo omwami neŋŋamba kangende nkole naye nali mukooye nga sisobola mugamba amazima kati wenali mbuuzayo weeks myezi ng'esatu nenkola era birthday yo first born ya second born wange yali aweza omwaka ogumu namuleka nga wa mwaka gumu kati awo wenakola birthday netubeerawo netujaguza naye nga munda musumba asobola okutta omuntu ng'omutima mufu era bonna bajja baliwo kolo nayomba n'okuyomba kubanga birthday yali wa Saturday omwami yali taliwo nemuga kaninde Sunday wali tukole ekitucelebrating ffenna ati ngenza okulaba yakubidde bali musumba nanyiga navaawo namuga tugende tufune ebifaanana sigenda ne basigala bombi nanyiga nentambula nengenda neva kati wenavaayo before kugenda 3 March waliwo omubuulizi w'enjiri yajja mulokole Yesu Kristo awonya alokola era awonya ajja kuyamba yekubo bwe bulamu namugamba va wange ngambye va wange mbala bbiri va wange kati nga nyambadde sapuli yange nga mugambo ani ono oyogera ku Yesu nani namulaga sapuli wabeeranga nayo nagamba nedda ekifaananyi nemugaa kati mbala bbiri singa sinaza mwana mbadde nkutema jambya naye nyamba onve maaso musajja teyakayana yatambula nakola ki n'agenda nemuga mujja muzungazunga ku bantu mmwe abalokole mbakooye ebyammwe kati ngekyantamisa nnyo obulokole waliwo waneeno bagamba jangu obukusabire ojje ne sente leeta sente neŋamba Yesu yagamba jangu nga we lwaki basaba sente naye awo ndowooza ensi weeba erina okwawulira abantu be batyo neyawula kubanga Yesu yagamba muwe kuba nammwe mwaweebwa buki naye kati nze oli ne bwabaira ng'ali ku TV oba ali ku radio n'agamba jangu n'emitwalo bwegiti obwongo bwange butegeera butegeeze nti oyo muyala si muyala naye mufere oba nabbi wa bulimba kati awo nali simanyi tosobola kubaawula kubanga nagendawooko mabega nga mbeera eganyi nnyo ne bagamba waliwo kyaki we nagendayo nga ndina akawere wa first born bansibye enjala kuva ku makya paka kawungezi kyokka n'omubaasa nga bagamba teekako mitwalo 2 okusabira kati nga banda nasiba navayo nkankana katongwe kati omwavu aba akola atya oŋŋamba emitwalo 2 ndi mwavu njagala kunsabira mbeere bulungi landiroodi ammangi atojje n'emitwalo 2 kwasa tu counseling simanya ya sente bwezi kati abalokole nga bakoze eki nga bantamye nga mbagobaganya naye awo wonna musumba nange natuuka nenguba obwongo neŋamba kati ono oba anywa nange kantandike akiwulire natugende waneeno ng'otandise okukola ku byagundi anti awo wenyini nga ngoba nga ndi mukugoba kugenda
muli mugoba ku byogende bweru era obulamu tebunnaterera temutuula ne muteesa kabeerako kaseera katono tewali kuteesa just kino mukyogerako mu kigoba full stop meaning what tewali asigala byonna nange ne ngamba kangutandike nengunywa nanywa omwenge musumba nenywa omwenge we namala ogunywa nentamira bulungi ne mukubira ne muga yangu ewaka nze byankubye dda nangamba ogambye eki ne mugamba ye musajja wattu naye yava ku mulimu ngadde waka yasanga mutamivu abaana gye bali nga naye byonna abikoze ne balance naye abikoze gwe yenze kati nga nesasuza kiri naye kyabaddenga nkola kati n'obusungu bano bonna abadde bamwagala nga anti omutamivu abeera ayogera luzungu banjagala balumba gye bali jjukira ono bebi omuto ayonka ate n'ono omukulu abaana tebanaba kulya naye nga nze nywedde omwenge nkoze eki ntamidde kati awo bwe bufumbo anange nnyingidde omwenge naye anywa naye wekyatuuka nenfuluma nengenda we nagenda Saudi nintandika omwezi ogusooka ogenza olinnya nnyonyi akusiibula akuwerekera ku kisaawe teyamperekera yali ku mulimu gye kubanga natuuka nenkwata abaana nembatwalira maama mukyalo oyo w'omwaka ogumukolole nnyini we namujja ku mabeere we namulekayo yali akyayonka nengenda wamwaka gumu bonna nembalekayo nengenda nentuuka ku ofiisi netubeera kati ono waliwo omukyalo omu yankubira ono omuduuzi kuba jjukira twabigoba nga abantu tetwagala bakole ki tebategeera kati we yakuba mama gundi nga todda bikikumbe nalina ekiri ekintu munda nemubalukira nemugamba lwaki toneesonyiwa lwaki buli kaseera oweefula nfaako ate wodde eri onjogerera bubiri ki toneesonyiwa neesonyiwa gye wandaba we namugamba n'agendewo omwami mukazi we ayinza atya okunvuma omwami okunkubira mu kifo ky'okumbuza yanvuma yagamba gwe nkumanyi nanangira olw'okuba ogenda kati ondeeka bubi biki nemugamba kati tomanyiira ne famire yo beera nawo nenyiiga nensiba nengenda we naatuuka Saudi namala omwezi gumu ebintu ne bitandika ogulawo olugi ng'olaba ng'otuuze Saudi oddusa omusajja mudduse ngenze kukola kati oba oli awo ekisenge kye nali nsula nga bbugu mulingi kati nga siina AC nga nina buno bufaani buno obuwujjo kati bbugumu nga lingi eri omusana mungi nnyo kati ne baŋŋamba vamu ekyo kisenge ddamu eri ekirala ne bantwala mu kirala musumba zali misana tuko nga si kiro nawulira akonkona ne ŋŋamba oba muntu ne baddamu ne bakonkona nagumirayo ogusooka n'ogwokubiri naye Katonda nali mumanyi era nagenda nga ndi mugumu ndi mumalirivu ne ŋŋamba kati ekijja kikole ki kijje Katonda oyo wakatogo gwe walina oyo wakatogo era ne mukugendayo naddamu nengendayo mu abo bakatonda mbo bampa omukisa Katonda gwogati nosaba Katonda ow'omuggulu nozzaako bajjajja n'ogenda mu nsaasi naye wali ogenda Saudi era wabagenda waliwo anko wange yajja nampa eddagala lya mukisa ogaayako okunaaba weesigako ebintu bwe bityo era byonna nabimpa nembikola n'ogenda nabyo Saudi oba wabikolera eno nabikolera eno kati waliwo obutini yagamba oteekanga mu lulimi wansi w'olulimi akamu nagagenda nako tebajja kukambuwalira kati nga byonna biri awo kati before genda nga noonyako n'eddagala omwami ave ku mwenge ne babumpa nemuwa naye teyabaako kintu yakomawo nebbi yakolola ennyini we balumpa nemuterawo talina kyeyaba bwe weetambulirako ng'ogenda Saudi n'omwami watandika omutambulira ave ku mwenge kamugye ku mwenge ave ku mwenge asigaze obuvunaanyizibwa obw'abaana wadde ngenze nga kimanyi ajja kwononekera nnyo okusinga kubanga wano mbanga ayogeramuko namala nnaku bbiri naye we naaba siriwo nga tewali akola kyagamba ng'enve nti wenkola ki wendowooza naye nga wa nabikola byonna eddogo lyonna nembikola biki ne bigaana natava ku mwenge kati ogenda okuva eno nga tannaba kuguvaako ogenze n'eriri e Saudi kati nentuuka eyo bintu ne bitandikawo ebito nafuluma ennyumba nadduka emisinti ng'omuntu akonkonye nenfuluma nzigulira omuntu nga tewali muntu watuukira mu nnyumba kyolwo nnyumba nnene mulimu abantu ogenda kukola mulimu kyolwo nnyumba nnene nga mulimu abantu 9
abaana 7 n'abantu 2 bakulu mama ne taata naye ate mu contract nasayininga abantu 7 naye nasooka nezitangayo 9 nga nze ndi wa 10 ng'ennyumba nnene ebisengo 8 nga ndi bw'omu olina okwoza olina okusimula olina okulabirira abaana olina okufumba nga byonna gw'obikola omuntu omu nga woba ozukusa essaawa 3 oddamu okwebaka eyo nga woba oyanguye nnyo ku 6 7 ebyo bityo contract muziteekamu sente zijja kuba bwe ziti ziba myaka 2 babeera babawa 9,000 buli mwezi naye wozisindika tezituuka ezo zonna zituuka oba abalungi eyinza otuuka nga 80 something naye ffe nze zatuuka nga 7 something abazisala nga wembabuuza lwaki nga bagamba tax omusolo namwe babasalako tax ate eyo babasala zino zigondi zikampani ezisindika sente si kampani kubanga nababuuza nnyo ne baŋŋamba bazisalira eno mu nsi yaffe si kampani bagamba exchange mbu nga bazisala kati awo nentandika okukola naye we nali ngoba ogenda waliwo sisita wange yampa 2,000 n'aŋŋamba zino sente tozikozesa ziteeke mu wallet neneebuuza era nange saabifaako nembiteeka nenkola kinembera naye musumba sente ze nasooka okola emyezi nga 6 zayitangawo wezi nga buli wezikwatako owulira olimpa kino sina kiri ate nga nange mpulira nkyalinayo emyezi nkyalinayo obudde nga nange nkola ki olwozi wabaani ate kati anti oyinza osindika n'osindikira maama kati ate awo ng'omwami sizimuwa watandika okukola omwami nga sizimuwa kubanga nali nkimanyi tajja zikolamu byaki byamakulu kati ate ebyo ebiseera we yatandika okunkuubira nga mbulira ebizibu namugamba nkubuulire omutima gwange gwali gujjudde ebbwa omwami gw'oli naye omutima gwange gwali gujjudde ebbwa wandinyambye eno neesonyiwa kubanga ng'eri gyendi gyempitamu nange bitandisa okuzitowerera ate naye ambuulira mpa ssente nve mu bwabo mpa ssente nyongereko edduuka nemugamba walinyambye eno neesonyiwa koolwo omwatulira namwatulira sikugambye nkuvuddeko after 1 month nemugamba omutima gwange gwali gujjudde ebbwa gwe tomanyi wali onkola nangamba ogambye eki kati oneefuulidde olw'okuba otuuse olabye olina ssente zijja kugwawo bangi tubalabyeko bavayo nga bwe biti nayogera bingi nemugamba kyoba otegera nawona nkuwonye ntandisa okuwona ebbwa lino ery'okumutima lwaki tondeka yayomba abamu babasiibulira ku airport nga batuuse n'abakubira amasimu ng'omusiibula otuukidde eddala eri tunali mbikola bya munda nga sisobola kwogera kati ate ebyo byonna ndowooza mukama era ng'ayongera kunoonya ne tubeera mu groups kampuni zezituleeta batugamba tukole nga groups nga webanga waliwo afunye obuzibu asobola okujja n'agamba ABCD abamuwa advice ne bakola ki ne bamuwa kati ate ekyembi eyo group ne batandika okusindikangako ebyensi ebyobusiigu ate nga nze sibyagala netandika nga okuyomba mu group nayombanga buli we bateekako nema naye mmwe ebintu bino mubyagaza ki nawankubale nalimu entiisa ya Katonda era nagenda okuva eno ogenda nga nsiiba mu ddiini yaffe era nga nsiiba nensaba naye bwe bankyankalanya after okusiiba nga mbasitukiramu abaana bennyini ffe n'abali eri ku office anti osolayo ku office after last medical tebatukiriza kuddamu kola ki okudda waka muyinza ofunirayo embuto ate oba muyinza okulwawo oba muyinza ofuna ebizibu obanga olwedde oba mumaze okuvayo mu mikono gy'abantu bammwe kati nabo balina otukuuma kati awo nga nsiiba era olunaku nali mbulayo oba 2 days neŋŋenda nemukerezia neneejusa nanoonya faaza neŋŋaaka neejuse kubanga awo naye Katonda oyo omugattike ndowooza kane kaseera abantu bave Katonda omugattike eno olina ebigali wansi eno bw'ofuuwa ku mmindi eno bw'okoola gundi omutuukirivu ono bw'ozuukusa eyaffe edda kwegamba Katonda atuuka naye kati bwe nnaaba nkoze onaasiimaani ani gw'onaategeera mazima ddala nga kimaze okutoola onaasinza mizimu oneebaza abafu oba onaayimusa emikono gye eri Katonda ow'omuyinza w'ebintu byonna
abalokola awo munnange we tweyambulira buli kintu kyonna ne tweyambula ensiriba ne tweyambula biki byonna n'osigaza ogwo kyekitusabya n'omusanga oli ng'akaabira mu kasonda olina omusanga ng'asekera wali olina omusanga nga kwegamba tetulina oda kubanga buli omu amusanyusa nga ye bw'akoze atya nga ye bw'aba asiimye akaseera kayiga kano kalabika kadduka naye era ndowooza katukattaanye omwami omukubidde omugambye nti ebyange naawe bino byonna bye wantuusaako biwedde ate awo omusumba wenkuzaako mabega katono waneeno nga nsemberedde okugenda ate wenali mbuzayo oba wenatandika obigoba okugenda mu first medical wenagenda nenesanga nga ndi lubuto ng'ono omwana tanaba nakuweza oba myezi oba mukaaga anti awo wenyini tuli Saudi olugendo lwa Saudi kati wenanesanga nga ndi lubuto neŋŋamba nedda sisobola kuzaala ono omwami ali bino anemesa ogenda sisobola neŋŋenda nendujjamu olwo olubuto nsayira n'oguyiwa nsayira nenguyiwa kati awo nga ndi Saudi mbadde nzizeeko katono mabega awo nga ndi Saudi embeera neetandika eyo gurupu nebaawo omukwano gwange nangamba jangu tugende eno nenyigayo left nenjivaamu nga saga bya buseegu nga tugamba bigurupu biri eyo simanyi ebiyamba okubabeezaawo ku kyeyo weebityo kati eyo gurupu wenagaana ne banteeka mu gurupu endala kati mu eyo gurupu endala netubeeramu ate naye ndooza yali musajja nabbi wa bulimba ate ng'eno ntaawa naye ntandise okutaawa njagala kumanya Katonda naye nga nsaba nsigala nsaba ng'ebintu bikuba ddirisa entiisa gye wasanga mu nnyumba mu buliwo nga ne beriba otambula bwe tugenda kuwulira ekikuba ddirisa naye nga naye mugumu munda nga nkimanya ebintu bino bw'obitya bikujooga ate gwe bye watutte nga tolowooza nti nno bisobola okulumba bino by'osanzeeyo ng'eyo sifaayo kubanga biri baŋŋambye ejjasi woba okozeeyo musango bw'oteekayo ne bikuyamba tebakola ki tebakugoba kati nga biri awo sibikozesa nti oba mbikozesa kati ebintu nga bikuba naye nga ndi mugumu seenyeenya naye nga bino ebyakonkona byantiisa n'enziruka kati okutuuka eri wooli omusajja jjukira mba ngenze tusaba nga ntandise n'okwagala kansoling omubuuze kinakiri nkole nti omusajja nga ŋŋamba oyo taba mwami wo nze gwe ndaba nsanye kuba mwami we ne mugamba I'm not searching ali mu bigurupu gye bali eyo ababaferera mu gurupu nabo mbonoonya kola ki okulokoka temugamba I'm not searching nempulira obusunga te nali nsalawo mangu nenyiga left nenvaamu ate okuvaamu era mukwano gwange omulala naŋŋamba jangu kati nanteeka mu gurupu endala kati eyo gurupu gye yanteekamu bagiyita Spirit of God nga mujjayo audio zonna ezimutundwe nentandika okuwuliriza buli lunaku kati ekyanyumiranga nnyo okuwuliriza omuwanguzi tawanika nga byenjagalamu kati nga mpulira waliwo omuvubuka yali mubbi yabbanga oba yali munyankole oba yali muki baatendekanga okubba nga engalo zino bafunya nga bayingizanga mu musenyu mbuzi kalobe bayingiza nga bakola training ey'obubbi ojjukidde nempuliriza neŋŋamba naye yi n'olulala kati ebyo bye natandikanga okola kyo kubiwuliriza kati olumu nenteekako n'enjira eya Pastor Tom kati ngenza okuwuliriza Pastor Tom asomesa ekikolimu asomesa ebintu okusonyiwa neŋŋamba naye ono omusumba tamanyi abantu bye bakola bannaabwe okusonyiwa tesobola nga mpulira pain nyingi naye ngenza okuwulira asomesa ekikolimu ebikulondola ebyewamwe temusoma ngenza okulaba njagala nnyo okusoma naye saasoma buli kyenkola byebikola ki byebifa okuva e Uganda omwami anvuma obufumbo butabuse neŋŋamba nze kaneewuliriza abawanguzi nenzira muwanguzi omuwanguzi katumukoberewo nabo gye bali kati bakuwulira mukwano gwange mukwano gyaffe abalungi nze ntera okugamba nti naawe gwoddako tukomawo tovaawo aba Solowam
Christian Schools basomesa Oluganda n'Oluzungu eri bonna abasoma n'abatasomako yadde era nga bayigiriza okusoma Oluzungu okulusoma n'okuluwandiika ate era n'okulwogera era nga bakuyita gwe ayagala okugenda ebweru ayagala okusoma Bible oba okuweereza Mukama naye nga tomanyi kuwandiika bagambye nti jangu bakusomese tibasomesa n'okuwandiika ssente mu Luzungu n'otatawaanyizibwa mu bbanka era nga wano bagambye nti basangiddwa bwayise Kazo okumpi ne church ya St. Luke era nga balina ne package eri abo abatasobola kujja basobola okujja